Kitutte ebbanga erisoba mu myaka 12 ng'abaana n'abazzukulu b'omugenzi Mooli Kityo omusamba balwanira ettaka lya jjajjaabwe eriwezako yiika ezisoba mu 10 ku kyalo Luga Tusoga Ntenjeru Town Council mu District y'e Mukono nga kigambibwa nti waliwo abakozi mu office z'ebyettaka abakusa olukujjukujju ne bakyusa obwannannyini bw'ettaka lino n'ekigendererwa. Kye bagamba nti baagala kulyeza ne batuuka n'okusangula ebirikwatako mu sisitemu ey'ebyettaka. Namukwasa ebiwandiiko. Namugamba nti nannono kulembera mu bannonzi endwadde enkooye. Mugende mugobe ku ttaka eri kubanga liizi zaabo zaakola ki? Zaggwako. Nannono honorable yasituka n'agenda e Mukono. Bwe yatuuka e Mukono yakomawo n'atugamba nti taata nti nsisinkanye omwami bamuyita Kituuka Paul. Sisinkanye omwami bamuyita Robert Nyombi. Netukebera ettaka nga kweriri ku system lisoma. Ne bangambye nzireyo ne original copies olunaku olwokusatu. Nannono kye yakola mwezi gwali mwezi gwa kuna omwaka 2024. Oyaddayo mwezi gwokuna ne balaba ebintu ebyo nga gyebiri. N'akuba essimu nti taata Nyombi angamba ndeka original copies. Taata n'amugamba mwokeremu original copies komawo nazo. Nannono kye yatuuka waka. Yasalibwako obulago n'ebiwandiiko byonna ne babitwala. Nabategeeza nga waliwo kampuni awaweebwa liizi ya myaka 99 n'esimba ku ttaka lyabwe amajaani so nga bw'okebera mu lands ettaka liraga nti kuliko batuuze ekintu ekyoleka emivuyo egyetobesa mu ttaka lino. Ettaka eryo lyasimbibwako amajaani era nga liri ku block 256 enkyaggwe. So kakati tusaba buli muntu yenna waali ng'asobola okuvaayo ne yeegatta ku kakiikako aka Paalamenti batuyambe okulaba ng'ettaka eryo lituddizibwa. Njagala obuyambi. Petition eyo ngirese mu Paalamenti nzikabuke we muli wano muli Paalamenti. Njagala munyambe, muyambe abantu ba bulijjo, ffe abanaku abatalina busobozi. Embeera eno ewaliza ababaka mu lukiiko olukulu lw'eggwanga okuli obwannaka wa Ronald Bali Mwezo, omubaka omukyala wa District y'e Mukono Hanifa Nabukeera, Mayor wa Ensonga Kyagala Robinson Hudson, nga bali wamu n'abakulembeze mu kitundu kino okuyingira mu nsonga zino. Mayo ne balifuula freehold, nedda ne balifuula lya liizi, sirabangako ku liizi ya myaka 99. Kati nga minister atwala shadow minister atwala ebyattaka ebyamayumba n'enkulakulana y'ebibuga sisobola kukkiriza mbeera eyo genda maaso nantunula. Gano kutegeeza tuyitiriddwa nnyo be bayita ba investors okujja nti bajja okulaakulanya ebitundu. Kati we bajja ne bajja n'omutitimbi gw'ensimbi wegeguziba abantu abakola mu bitongole ebyo okulaba nti n'ebyapa bikola ki bikyuka ate nga bakumpanya neki n'ettaka ly'abantu guno mululu. Abantu n'obutaba na mazima okubanga ntino kati ebyapa bikyuka n'abantu okubanga basagasagana ku ttaka lyabwe. Tuyamulukwe.